Omulangira Ruto kwegamba ye naazaako nti bwe muba munenya nze temunnenya okuteesa njagala ate abamawulire abadde basingako nga beebunaayire ekitegeeza obubaka tebwabadde na bwa Kenya tebwabadde na bwa Afirika bubadde ne gye bugenda nti nze okuteesa nkwagala Ruto yatayagala era n'awana ebyokulabirako nti pulezidenti we Tanzania Suluhu Hassan yakava wano yajja nga Ruto yamuyise tutuule mukazi wattu n'asula ekiro ekisooka n'ekyokubiri ffe nga weetuli tulinze kujja nga ye Ruto ate yeebuzaabuza eyayise omugenyi oluvannyuma ne kitegereka nti Suluhu teyajja na yekka yajja ne Kano Mwisho Jakaya Kikwete yali omukulembeze wa Tanzania jukira Kikwete ye yayamba Kofi Annan okutabaganya Odinga ne Kibaki mu January wa 2008 embera weetabuse embera Kofi Annan byali mulimi nga yagala na kuddayo kakati Kikwete omulimo gwe gwali gw'amaanyi mu nsonga ezo ne bali nyenyonyi ne baddayo Tanzania nga tewali kigusi abadde akikuumye nga kya mpaka lwe yakibikkula agenda okukibikkula nga ne Uhuru Kenyatta yakabikula ekyama ku kyamutabula ne Ruto naga nti bwe tuva mu kalulu embeera y'obukenke n'ebeerawo nayita Ruto ne mubuulira ti ekigenda okugasa Kenya kwe kutabagana n'Odinga naye olwokuba ye Ruto yali alaba nga kiringa ekikosa enteekateeka ze z'okufuuka pulezidenti mbu n'akiwakanya naye nga namubuulira nga sinagenda Odinga nti kye tulina okukola era kyatuwa akabembe Ruto ng'aga nti tujjeyo kibooko tumukakkanye Uhuru n'agamba n'entegeeza Ruto nali mu ICC siddayo eyo nagimala sigenda kola bikolobero binziza mu ICC ndoza kati olaba gye kiggukira ewa William Ruto ebyo bimala okufuluma akawungeezi Ruto mu ngeri y'okupapa kubanga ne message engeri gye yagiwandiise ng'eyina n'ebirungo ebibulamu mu mpandiika y'Oluzungu nga mulimu okupapa olaga nti kulimu okupapa naga bannange nziruse Tanzania ateeka ku Twitter naye Odinga w'oyagalira ekiseera kyonna n'ekifo ky'oyagala nze ndi mwetegefu okutuula naawe bwe nnaakoma okuva e Tanzania gwe mbuulira ekifo ekitegeeza nti waliwo embeera etali ya bulijjo eyagala okukaka bano wabula mu kupapa kwa Ruto ate ne kukosa enteekateeka abakulu ze babadde bafubyeko naddala abakungu b'amawanga amalala nti obubaka engeri gye yabutadde ku Twitter ate yaleetedde Odinga ne bano okwesika nti ono musajja munyoomi amanye essimu y'Odinga amanyi waabeera abadde asobola omukubira essimu oba okumusindikira omuntu gwe yeesiga naye ogenda otya ku Twitter nti ndi mwetegefu okusanga wonna w'oyagala tusisinkane kati ne bakirabamu obunyoomi kati ate kiyinza okugatta ku kya Kenyatta n'Odinga kye boogera Odinga ga ndi mwetegefu okwogera naye oli yatayagala Uhuru nagamba n'okugamba kuba baamubuuza bwe yagenda okutaasa mutabani we ng'alumbiddwa amole bamubuuza nti naye oyogera ne Ruto oyogera ne President Ruto naga yeye president kati nze nawumula yayina okunoonya so sinze kubanga kimenya nnyo gw'ogenda okunoonya omukulembeze okusinga ye bwaga nti sebo njagala kukulaba kati Ruto Kenyatta naga nti bw'aba ekyo takikoze nze sirina ngeri gye nzija kujja nnyimirire ku State House nti sebo njagala kukulaba kakati nga kyongera okuteeka Ruto mu mbeera nti ye yayagala embeera eno ey'obwannalukalala ebootaanyiza Kenya egende mu maaso naye ensonda ziraga nti kawefube w'enteeseganya ali mu gye yanene of course ayina Ruto naddala musaidi abagamba tetusaanye kuteesa Odinga twamukuba mu kalulu tumukube